Yuthman Nanyenga, mukozi mu kitongole kya Uganda Red Cross ategeezezza nga bwe bali mu katumu kiseera kino oluvannyuma lw'okubula omusaayi naddala malwaliro agataligamu bitundu by'e Busoga era nga kino kitadde ku muggalo ogwateekebwawo mu bitundu eby'enjawulo okuli amasomero, amatendekero, obutale ssaako n'ebifo ebirala awakuŋŋaanira abantu okubiggala. Mu kiseera kino bano nga bali wamu n'abo abakuŋŋaanya omusaayi batandise kaweefube w'okuŋŋaanya omusaayi ogenda okukola mu malwaliro g'e Busoga era nga baagala units 7. Bitundu twali tujjamu omusaayi nga amasomero nga organization ezimu ezibadde nga zikola tezirikola right now. Kati tukuddeyo ne kampeyini y'okuŋŋaanya omusaayi twegattiddwako abantu baganda baffe aba Indian Association. Kaweefube ono bamutongolezza mu kkolero ly'ebyuma erya Yogi Steel Limited erisangibwa ku kyalo Malindi mu division ye Wakisi mu district ye Buikwe era nga abakozi mu kampuni eno be bagabye omusaayi. Nange nalawe nawuliriza omulango ogwo nembeera wiirinda okukola ki okuyamba abantu abalala abatagulina. Kino twakiteekateeka okuyamba ku bantu b'ebiseera bingi bagenda mu malwaliro amalwaliro nga gali wala ne basanga nga tebafunye bujjanjabi. Abaddukanya kampuni eno bategeezezza nga bwe bali abasanyufu olw'okwetaba mu nteekateeka egenderera okutaasa obulamu obw'abalala. Bano era bategeezezza nti ebiseera ebimu basoomoozebwa, ebiseera ebimu nga bafunye obubenje obukosa obulamu bwabwe era ne basaba aba Uganda Red Cross okugenda mu maaso n'enteekateeka eno ssaako ne kampuni endala ekwatagana n'abakozi baayo baweeyo omusaayi nga nabo bwe bakoze. Chris Malimu Semakula, Nepo Yisabirye, BBS Telefina.